Bweyongera okufa ono ate mutononya yafudde, twagala omunene ayongere okufa asingako ono, olwoniyo ebizibu eby'abantu biyambibwe bitya. Anti kati singa nga omunene afa olwo nawe owamawulire ojja, singa nga boda yafulidde wano singa tewazze, naye kati omunene olwafudde nogamba okanveeyo kakati wano naye kati abanene bongere okufa. Bwe bafa mufuniramu wamu, anti tufunamu bwe tuti kati mutemuze olw'amawulire gagenda kutambula bagambe ekitegeeza wano ekitegeeza wakyamu. Olw'omunene yafudde ne batamanya nti n'oyo omunene nanze owa boda asobola okufuuka oyo omunene naye nga sensi okubeera ow'omugaso otandika ababodaboda wano buli lunaku ffe tufa batutomera wano naye sikulabangako wano ng'ojja wano. Naye ono omusajja wano afudde lwakuba musajja mugaga leero ozze, kyova olaba twagala abanene basigale nga bafa naffe tubeere nga tufuna obuyambi. Ennaku nga 2 emabega omusajja yava e Munyonyo n'atomera ekiyinja kiri ekyamutaasa nti mmotoka yasigala nnamu n'avaawo n'agenda. Naye bano abaasawo round tebateekawo kabonero konna nti waliwo round. Oli aveera emisinde tabitegedde, oluusi ekiro abantu baba batamidde n'akigwamu. Wano kumpi buli wiiki abantu bafiirawo, naye lwakubanga nti kino kizze mwana wa munene yaddala kibadde kibi. Junction eri mu kiko kitegeeza omuntu bw'ava eri ng'obadde oli mu sipiidi nga 100 ogenda obyeka nga tosobola nakusiba era obitomera n'oba tofudde. Kakitegeeza omwami omusajja yabadde amanyidde nti nno tebiriiwo, bw'ava eri oba obikkudde omanye sobola busazi baali babijjawo ate ne babizzaawo, ate batekawo warning signs eziraga nti babitaddewo eri. Omutonzi butafa n'olwakagaali mutufu amazima balimba naabo. Obulamu bw'abantu mutufu e Uganda, muntu okufa kikola amawulire e Uganda yavuddewo tobiraba omuliro gwonna gwakutte gwe gundi eri binyiiza. Kale kigamba olaba ono ow'omugagga afa bw'ati, kati ow'omunaku teri ajja namumanya, bangi bafiira owantu awassa abantu bangi so yekka. Naye olwokuba kati ekyono kikoze nnyo amawulire, naye amazima tekikola amawulire, abantu okufiira wano tekyakola amawulire, kati abantu babo bagenda mu mikolo kyogamba bo tebalaba nno okufa nti kuliko amawulire bimala batuukako n'olyoka olaba. Ndabye ku basirikale ab'amayinja bonna besabanga nako mu Uganda nga bazze, naye ng'omwana w'omuntu wa wansi amazima baliwo n'abalala be bakutte by the way abadde boogerayogira Gen Muhoozi Kasita wano ekiro babakutte ne batwala Kibuye ku poliisi babasibye. Okitegeera tolina kwogera, sirika. Uganda tolina kwogera, abala tiyabe boogera. Omanyi buli muntu asobola okuba nga alabye naye n'omugamba yogera kyolabye nakyo kyogera, kubanga amanyi ekiddirira. Uganda kasita oyogera amazima bwoti obulamu toyina toyina. Nze nkubuulira anti ojja byogera babikubuuze nga bakusonzemu emundu ng'olina kusirika busirisi, ate nga bagala obawe ansi ofundikira ansi ekulemye okwogera. N'omuntu yennyini nnyini naggwera mu mmotoka baggyewo mutwe na mukono. Kale kawanga kaŋŋamba akawanga, naye nga ekintu ekisinga obukulu byonna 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 obuntu obwo obatako ng'obuziba ekkubo emmotoka zeetooloole bannanga obuntu bumpi. Emmotoka weba eva eri eba tosobola kulaba kiri wansi, egenda okulaba ekiri wansi ng'etuuse wennyini nnyini ku buntu. Otusobola controllinga mmotoka ng'oli ku sipiidi ng'oli ku buntu obwo, eyo ayiwe sobola mubula ajja kujja mpola mpola nga ajja bwe yeetegereza. Ffe kye tuteeza kiri kimu, bongere ku gundi oba bateekewo signpost eziraga nti kati wano genda mpola mu maaso ekkubo lisiba, naye teri kapande n'akamu kalaga kati omuntu ava eri emunyonyi ndaga kapande akamukkiriza okuyimirira. Laba wekali kakali eri ku kuyima kwennyini nnyini akola nti ekkubo balizibye, olina ogenda funa ebitundu ekyokucontrollinga emmotoka osibe otuke ku bupande obwo. Si bano babateekanga eri nova eri ng'ojja osoma sipiidi osobola okujja ng'okakkana mpola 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 n'otuuka nga sipiidi ogicontrollinze bulungi n'owetanga bw'oyagala, naye gwe otadde akapande okatera oli ku byuma kwennyini nnyini. Nze nzija eri emmotoka oba ojja tomera butomezi bantu wali kubatta busi, naye nekyalo balukole balumale, sente baleme kuzirya kuzimalawo bumazi. Oluguudo balukole balumale, batakawo ekintu ekyo babbanga ki oluguudo balukomyawo ne Nabuse mu bbanga nekuba ne kamera waggulu awo n'egyokya. Ndowooza kamera giraba yonna terabika. Olwamaze. Olwamaze. Emmotoka nekuba ne simenti negwa eri. Kakusowo saa 7. Motoka yavudde eri waggulu. Gedduka misinde yabadde edduka nnyo. Naye yasibyemu katini nekuba ekisooka n'ekyokubiri neyewanika waggulu. Nakubako eyo kamera waggulu. Negwa wano gearbox yasigadde awo, tanka yasigadde wali. Nerandingira wali ne bagezezaako omuyamba okuvaayo. Emmotoka nekwata omuliro ne bamulekayo era yagiiriddemu. Omuvubuka yabadde muyindi. Yadde muyindi? Lwakuba nze nadde simumanyi. Olw'ebintu bino babissaawo ate ne bamala ne babiggyawo. Kati so omuntu ova eri nga naawe tomanyi oba omanyi babiggyewo. Segera kati n'ova eri emisinde ng'omanyi babiggyewo era ekituukawo kyekyo. Kutomera mugagga no balyoka batujjukira. Okitegeera. Naye batomera ffe teri atujjukira. Teri ayogera. Abantu nsonga ffe tuli banaku tumanyikiddwa. Kyekyagala bakole ekkubo lino likwe abantu balekere okufa. Abantu bafa. Aba boda tufa buli lunaku wano kweno gundi kweno flyover wano. So tusaba nnyo bajje bakole eno flyover bagimalize naffe tuleme okufa. Charles njogera ng'omutuuze mu kitundu kino era abafunye okulumwa ebbanga erisusse ku bantu abafiira wano. Motoka bwe yazze sayidi y'okuva e Kajjansi wabadde wali open nejja neetomera ebintu ebyo era nga bw'obiraba wali yabirese n'ebiteeka ne payipu eri n'egikuba. Yatomedde biki? Bibyo bikonkuriti gundi oba twandiyise babyandibadde bigaadi ebiseminti n'ekikuba nebuuka mukubikuba nebuuka nejja negwa wano omwana n'afiira wano n'ajjiramu. Yagezezaako okutaawa n'abatuuze abasoose kugezaako muyamba nga tebalina busobozi. Omwana n'ajjira mu motoka ng'ataawa ng'ayogoma tumulaba atulaba naggwawo. Yeye nga temusobola mujjayo. Twagezezaako yakwatiddwako nga buli kimu eno amagulu makwate. Ng'emmotoka egafunyizza. Yemagafunyizza. Nafanga munyambe nga tetwali kisobola kukola kusinga kale. Wali kunyama wali wa musiraamu wali wayokeza enkoko. Tunula eno. Emmotoka efubutuka eri waggulu ejja ekuba mpaka wano weeyewunzikidde. Neebaka omulala ate ne tuyinza tutasusa musajja oyo. Baze mbadde tumumanyi tubadde tusobola nnyo okubeerawo nnyo awo naye ku mmotoka za laala awo Munyonyo ku laawundi. Oba kale abasirikale bagamba babigaanamu.